kulwange n'abantu be Masaka City benjikira mu parliament ate nabo mu maka gange aibene tukulisayo nnyo gyobadde tumanyi bulungi nti kulwaffe kulwensi yo obadde ofuna obujjanjabi tubaza omutonzi akusobozesezza okudda ku butaka ng'okubye ku matu era tuwongera okumusaba akwongera amaanyi akwongera obulamu n'amagezi okulambika abantu bo beene wotabadde ensi yo ebadde eyagala kumaamirwa abatamanya ŋŋamba abeekola ebintuntu abeekola obusolosolo abaagala okweteekawo n'okwetimba mooli n'okwetona amaganzi okuteekawo ekifaananyi nti bamanyi nnyo era bakwagala nnyo beene alabe ba Buganda tubategedde mu kaseera kano tusaba Mukama akuwa amaanyi osobole okubaŋŋanga tujja kubeera mabigawo ku buli nsonga yonna era bwe tuligwa woligwa tukulisaayo nnyo tukwagaliza obulamu obulungi osobole otulamula obulungi wangaalaayi masomoji omutegeezezzaako nti wasoose kusindika mbizzi ku kitebe kya National Unity Platform nga tonnamukulisaayo kubanga okusindika embizzi ku kitebe kya National Unity Platform kye kyabadde eky'omuwendo ennyo okusinga okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka era kye wasookedde ddala ayi Ssaabasajja Kabaka nange nkuloopera endiga y'eno endiga y'eno ebadde ng'ebbira mu linnya lyo n'ekwata mu kittavvu ky'eggwanga ng'ekozesa erinnya ery'owekitiibwa abantu ne bagibanja ssente y'omuyi w'omusolo nga yeekweka mu linnya ow'ekitiibwa buli lwe babba ssente ayi Ssaabasajja Kabaka baddukira mmengaawo nga babawambaatira ekyonoonera ddala bulungi erinnya lyo era ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno nti endiga eno esiize ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka wayolabire lya ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno endiga eno esiize ekifaananyi nti Abaganda ddala kituufu tetuli beesigwa tebalina tuteresa kintu kyonna era tuli babbi ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno endiga eno ayi Ssaabasajja Kabaka buli nsobi yonna gyekola mu Uganda yeekweka mu linnya lyo ne bw'omubuuza nti lwaki onvumye addamu nti kasita Kabaka yampa obwami nga nkyali mu myaka 24 ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno endiga eno gye baakutega n'ogiwa obwami nti endiga eno obwami ebukozesa bubi ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno nti endiga eno gye wasiima n'ogiwa obwami obwami ebukozesa kubaka abasajja ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno nti endiga eno gye wasiima n'owa obwami obwami ebukozesa kubba sente ya mwi wa musolo ayi Ssaabasajja Kabaka ekyokulwanyisa kyono kyekitiibwa kyewamuwa nti obwami era ensobi zonna zaakola ne bwavuma abantu ne bwalangira abantu ne bwalinnya ku bantu ne bweyebaka ku baka abasajja yeerimbika mu ttayito omwami era emujja ne mumunenyako nti omwami kepa bwamukuba amasasi nti bakubye omwami wa Kabaka amasasi bya bufuzi kumbe yali ku muka musajja ayi Ssaabasajja Kabaka ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga zino zewawa obwami nti zitukinyeeko lwa kitiibwa obwami zikozesa ekitiibwa obwami ne ziyimirira mu maka gaazo ne zigamba nti oyo mumulaba ng'alina abaana ng'alina omukyala alina n'abamudipendingako alina n'ekitiibwa n'obuvunaanyizibwa nga n'abaana be bakuze n'emikutu nga ttivi oba social media bagibeerako naye n'ayimirira mu maka ge n'agamba nti oli musiyazi era mu ovula eyo abeera ayambalidde mu pampers babasiyaga buli lunaku ayi Ssaabasajja Kabaka bwe tumunenyaako ng'agamba nze Kabaka yampa obwami simanyi oba ku bwami wamuweerako layisinsi evuma wamuweerako layisinsi ebba ate Ssaabasajja Kabaka ng'era bwe mumulemerako nnyo nti owange munnange kino bwe kiti ne bwe kiti ng'akulangira wali munyiwanjaga oyogeza njaga naye nga ssente yazibba ayi Ssaabasajja Kabaka nkuloopera endiga eno eyagamba nti kali kaali kasiimo naye ayi Ssaabasajja Kabaka ng'obusiimo bwagabibwanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa December oyo n'alekulira nga 23 omwezi ogwa December ayi Ssaabasajja Kabaka tetutamanyi bano abagaba obusiimo baali olumanyo nga baatunulako mu National Unity Platform n'ekiraba nti ono agenda kuwummula ne basalawo bamuweere ddala lumu akasiimo ke mu advance nga tannawummula ayi Ssaabasajja Kabaka waliyo akasiimo ke bagabira mu advance
Ayisaba sadya kabaka. Yasoka na atu gamba nti yes sende tazipuna angako. Olwadaka atena gamba nti sente bazi mpera makuwa matufu. Bazi mpera mateka. Ayisaba sadya kabaka. Apala palanya upala palanya. Oloku wanti wa mugo nnomola kerinya. Eyo wechiti wa. Ayisaba sadya kabaka. Endigazo wotaba de zijonye seze chitundu. Ayisaba sadya kabaka na fetu kulopere ndigene kweri mbikamu. Hai sara sajja munangi abatamanya ngamba gwe mutamanya ngamba kizezengere gwe mutamanya ngamba kyasinga gwe kizezengere gwe hasobola nokwata embizi nozisindikira abantu ngomugabo gwabwe embizezi gwe musayi gwabannaffe gwayika kale wali tuwerezezi wera ko netuzitunda netukuna musukuru fizi nebwa kyasobola nokusindika embizi kukitebe kyabanno gwatali mutamanya ngamba. Gwatali mutamanya ngamba. Imagine nga nokulisayo saba sajja kabaka wasose kusindika mbizi wakirabye ngembizi za mugaso nnyo okusinga obulamu bwa saba sajja kabaka okusinga ekkula mukama katonda lyatugonnomoddeko erya saba sajja kabaka okukomawo nga yeetambuza nosooka nosindika embizi oluvannyuma nosooka ojjukira okulisayo saba sajja kabaka mu bufunze embizi ze zabadde ez'omugaso nnyo gyoli si bulamu bwa saba sajja kabaka jjajejembukana. Hata manyangamba, haiskatiwa otulopa, bagi atukuba. Owaye gwalopa, bagi atukuba. Golo wozo yo, golo pera tachimanyi nti obulamba bulimungaloza febuti. Golo wozo nti yo tachimanyi, indi tetuba fe. Abada inzo obuta dakuna mulondo ya abadjabenga yetambuza. Golo wozo yo, golo pera, yetachimanyi. Kwa golo woza, nti mwamu ugulaza ngaba mugenda mu ugulaza bana Uganda bangalyo na demu zenga mwa ugulaza. Oyo golo pera achimanyi. Nti tuko zomulimu gwamanyi okukuuma obulamu bwe. Era osanga singa sife. Oba osanga. Yali badde tachasa. Kubanga. Watebo olemesa omuntu okwa accessing ebyobujjanjabi bwe. Nga gwe katikkiro. Nga mwe ba minister be mengo. Ate abantu ne bajja ne bagamba nti Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe. Era n'omuddusa mangu. N'omutwala mu ddwaliro oluvannyuma lwa pressure nnene. Agenda okuddamu okulabikako nga yoyo kabaka waffe gwe tumanyi. Golooza ye mwana muto. Golooza tachimanyi nti fetu mukumye. Golooza tachimanyi nti mpuga. To contributing anga ko. Kulaba nga kabaka janjaba. Awoza tachimanyi nti banabana boita abatamanya ngamba. Bebale kanye le kanye. Saba sajja kabaka wafa janjabwe. Sa ehana janjaba. Atewe mutuleta kunyama fandali katrinzo bagamba mumuze ya tajanjabwe. Hehehe. Bwe mutuleta kama fandali, fetu vuga. Ok? Fetu kolachi, fetu vuga. Na yoyo gworo opera, buli kintu achimanyi ddala bulungi. Achimanyi muli nsekezi. Achimanyi ntimuru anyisa omwana gwe yawandula keddusu okunula banna Uganda. Achimanyi nti ye mwe bibowa owa, ebisiba buli munnanchuka chuka. Agezako okunula Uganda nga tene saba sajja kabaka yachogerako. Nti tuli bawambe, twetaaga okwenunula. Obwakabaka bwabutuddiza, ne babutuddiza tebuliiko mutwe. Twetaaga okulwana, twetaaga okwenunula. Era n'atugamba abavubuka, temubongoota, temubongoota mu buli kimu. Kabube bulamu bwanka kati gwe totwasamirako. Totwasamirako. Mubuulire byonna. Lwaki ojja okumugamba abatamanya ngamba. Mubuulire wano w'otabadde osazeewo okuloopa nti taata, wano w'otabadde taata, nakwata mu kittavu ky'eggwanga. Taata, wano w'otabadde taata, buli lwe nabbanga nneekweka mu nju yaffe Mmengo. Taata, wano w'otabadde taata, buli lwe bannenyangako nga mbajjukiza nti nze ndi wa kitiibwa. Taata, buli wano w'otabadde taata, erinnya lyo lye mbadde nkozesanga engabo y'okwekwekamu ng'amafumu gannyingira n'okujjukiza abantu nti ndi omu ku mwana wa Kabaka kubanga Ssaabasajja Kabaka yampa obwami nga nkyali myaka mito. Hatya jejembuka n'ebitamukwara taata. Hai saba sajja kabaka. Hana watabade. Habatama nyangamba. Mubu sazeo kumugamba. Mubuli lebyo no. Mubuli deko nti wasose kuleta ambizi. Omubuli deko. Nti wasose kuleta ambizi. Kuchitebe cha national inti platform. Ngulaba zezo mugase nyo kusingo kusoko mmu kulisayo. Mugambe tinga sina kulisayo. Nasose kutuwa lambizi. Hai tata. Nisoke demurutabalo. Hajira manya gengirika. Mwe. Mwe. Mwe mpuga
tujja kuyingirako munda ewammwe. Tujja kuyingirako munda ewammwe. Ekyo nkibabuulidde. Abaana b'abantu basomera mu masomero mabi, batambuza bigere okugenda ku ssomero ng'ate era bali mu bigere, naye ate ne ku ssomero gye bagenze ne batasangayo byansoma nnungi, n'ogenda mu ddwaliro n'otasangayo ddagala lirina kujjanjaba baana bo mu ssente zonna mpuuga yazitwala. Tujja kuyingirako n'abaana bammwe gye basomera. Ate oba be baana bokka balina omugabo. Ssente z'eggwanga bwe tubagambako nga bajja basaamirira ng'engege eri ku ddobo. Banvuma kyokka nga nnina abaana kasita tuwavuma abaana bammwe bakkuse. Abaffe bayala n'abaliita bayala. Kasita tubavuma abaana bammwe mubatunulako. Maama wa Rita owuwe takyamutunulako. Maama wa Dani Kyeyune owuwe takyamutunulako. Maama Franka Senteza owuwe takyamutunulako. Kasita tubavuma famire zammwe zikkuse. Zisoma. Zikola ne shopping. Ate maama mmwe abatoole wagazi ajejembukana. Ayi Ssaabasajja wano w'otabadde abatamanya ngamba abaliwo gwe mutamanya ngamba asinga. Gwe mutamanya ngamba asinga atunulanga anywera ku ndeku. Idiot. Embwa obubwa. Netujogwa netujogwa abantu tumanyiro ne zina embwa obubwa enzijja obuzi. Zitamanyiddwako na mayitire zitaswana kulaga bijja bya bajjajja baazo basatu gwe mpugo sookundaga ebijja bya bajjajjawo basatu e Masakao. Otutambulire otugambe nti kakati ndi muzzukulu wa Nsamba. Nsamba yava mwani mu mubiru. Mubiru yava mwani mu Nsubuga. Baba libagalamidde wali bansongereko idiot. Bansongereko bajjajjaabo abazze obuzzi. Hale sebo beba tulaga enkuma ya Buganda ne Ssaabasajja Kabaka watali. Era beba tulaga na butaye balwanirira Ssaabasajja Kabaka. Abazze obuzzi bonna nno nga bali mu kabinja kabwe tetumanyi buvo bwabwe. Oyo Mayiganda g'ebijja bya bajjajjabe basatu emabega. Ssegonanda g'ebijja bya bajjajjabe basatu emabega. Mpuuga g'ebijja bya bajjajjabe basatu emabega. Buno busajja bwa Museveni baabu recruiting emmengaawo Ssaabasajja Kabaka baabumuteganga bufeeke tebuyinaako buvu tebuyinaako na buddo. Tikasobola kulaga bijja bya bajjajja baako basatu. Tikino jajja wange ono Nsamba yava mu jajja wange Mulindwa. Ono Mulindwa yava mu jajja wange Matovu. Tasobola bikulaga oyo wange. Kabe Mayiga. Kabe Ssegona. Bebuuze mwayita wammwe okutuuka emmengo. Okutuuka n'okufunayo obwami. Mwayita wa. Busajja bwa Museveni Museveni nabagamba teyajja kusanyawo mmengo ng'agisanyawo mu ngeri y'obote. Museveni tagenda kukwata mmundu alumbe mmengo agisesebbule ne Museveni agenda kuyingira mmengo ng'ate ye asigadde Entebbe bwe buno bwe yatumaatuma najja n'abututegaatega okuva lwe yajja. N'abutugonnomeka mbu buvubuka butonkoba zambogo buzze kumbe butume. Chovolaba buli we bubba essaawa eno bwekweka mu linnya lya Kabaka bwekweka mu linnya lya Buganda tebukyaweesa Buganda kitiibwa buyina ekifaananyi kye buli okusiiga nti Abaganda babbi nti Abaganda si bakkufu Abaganda bakenuzi Abaganda balyake Abaganda kyona kyogwe weebuuze omuntu kabe mubbi e Kampala omubbi e Kampala bwabba. Ne bamuyigga Kampala tagenda waabwe mu kyalo kuba abakimanyi bagenda munoonya bano bebaani ababba nga baddukira mmengo. Bano bebaani ababba nga buli lwe babba baddukira mmengo. Zine ennyo lya buli kintu zikikola with plan. Zikikola zaaki planninga bulungi. Saanyaawo ekitiibwa ky'Abaganda. Saanyaawo ekitiibwa ky'Obuganda n'ekya Ssaabasajja Kabaka. Omukulembeze takyali maaso mwogiggwa tolaba teyasobola kulaba bubbi bwa Mpuuga. Olaba teyasobola kulaba bubi bwa Mayiga. Olaba teyasobola kulaba bufere bwa Ssegona. Kakati ky'ekifaananyi bano abasatu kye bali mu kusiiga ndono takyali maaso mogi yali mwatyo okulaba omubbi ono. Bwe bubba bwe buddukira eri, bwe bubba bwe buddukira mu linnya lye, bwe bubba bwe bwekweka emmingo okusiigira ddala ekifaananyi nti Buganda erimu bantu bajingajinga Ssaabasajja Kabaka alerera ddala bire lyange ebyo. Kakati kize kiika endusu n'engeregeze. Ayi Ssaabasajja nkuloopera abatamanya ngamba idiot. Ewaffe wano wammwe e Buganda wammwe
Buganda wamwe bayi kuzalibwayo mbulire ebijje byabajjajjabo bisatu gwe wante ate naawe seggona nga bw'otegeka ebijja byabajjajjabo bisatu mbone Katikkiro taina na bijja byabajjajjabo byasobola tusongera kombu ye Katikkiro wa Buganda yayitawo okubeera oyo Katikkiro wa Buganda atamanyi na buvobwe na buddobwe ono yayitawo okubeera ow'ekitiibwa n'oli yayitawo okubeera ow'ekitiibwa katiimu k'abantu basatu Chopulaba, tekasanga buzibu kubba. Ngaba kerimbi kama chifana nchaka waka, weka fumaganya mingu. Because this is their mission. Kugami Museveni tagenda kuata mundu. Kulumba ganda waka waka wabu Uganda. Ngobote wea chikola. Na ya agenda kufusa nyao. Mpola mpola. Ngabu yingi demu mundu. Atenga yasiga dente. Uloza vandia ba mtu ukira mundu. Kudobo nkanyo Uganda. Abu. Weba kola kole bintunga binebye chijegge bye chibogwe bye chisiru tanti abaganda twa abagamba kakati chizecho nachi bimbye ne jovu ai sasa jakaka ani ko bimbira ke jovu gwe ani ko bimbira ke jovu tunulange enteri daka veera chikula myo kujanja bachisipi wona kubye kubye na kumatama oli kubantu omanyiro sinikira ke binyo kutulope wachi tapfe bazalira dala goli mwana mujana nyina Holi mwana mujana nyina feba azali ya dala idioti.